Abali ku the updates, abali ku the updates, tumaze okubeera nga tutuuka mu district Bukomansimbi. Tuli Bukomansimbi, tuli Bukomansimbi. Amaanyi mangi, amaanyi mangi, amaanyi mangi. Musirikeeko ko MC. Ko MC. Twagala kubamu omubala. Tukube omubala. Veronica. Ndiwalana. Ndiwalana. Kayemba Chalo. People power! Our power! People power. Basebo ne bannyabo, musabe tuwulirize. Yes. Tuwulirize. Omukulembeze atubuulire omwana aliwo wano akaseera katono. Yes. Si bwe kiri? N'olwekyo basebo ne bannyabo. Tuwulirize. Capital. Kayemba Solo oye! Ndiwalana oye! Veronica oye! Nyenye Kayira oye! Owa sanitizer. Ebirabo mubireete kumpi. People power. People power. Veronica. Ndiwalana. Kayemba Solo. Kayira Nyenje. Webale nnyo. Bannabukomansimbi, abantu. Ssebo President Robert Kyagulanyi Ssentamu, njagala okutwala omukisa guno, Ssebo President, olunaku lwe walina okujja wano lwe walemesebwa ng'omulwanyi waffe akubiddwa amasasi. Ssebo, twajja wano ne tutegeeza abantu nti ojja kutuuka, era otuuse kutuusiza. Ku lwange. Embeera, embeera bwetyo bweri, amaanyi mangi. Abakiikirira ekitundu kino, njagala okutwala omukisa guno okwaniriza, ntumiddwa Deputy President Honorable Mathias Mpuuga okufuna wano e Bukomansimbi, era nkwanirize ku lw'ebbendobendo lya Masaka. Pulezidenti, tukwaniriza, ssebo. Amaanyi mangi, amaanyi mangi. People power! Power, power! Mukkirize mbasabe, emikwano gyange abali eno, kudde eno, bino ebyuma bisobole okubafeesinga, kuba bwe munkwata obubi nyinza n'obbakuba omuziki ssaawa. Gambye. Vijana, ebyuma byongeze, ebyuma byongeze. Olina akayimba ke bayita Freedom, njagala okateekemu nsooke ntabulemu abantu b'e Bukomansimbi bulungi ne microphone ogyongeze. Lwaki nyambala bwe nti? Sambala bwe nti kubanga mba nnyumye. Nyambala bwe nti kubanga abo abasajja abatemu, abamenyi b'amateeka, bafubye okutwala obulamu bwange Rapidi. gisukka mu etaano, Rapidi. naye Katonda Rapidi. yasinga amaanyi. Twali bakubeera wano ennaku eziyise, naye nga bwe mwamanya nga bwe bazze balumbagana bannaffe, basooka kulumbagana Dan Magic ne bamukuba ne bamwasa mu face, webali mwana wa maama, ne balumba Nubian Li, ne balumba ne muganda waffe Kasirye Ashirafu ne bamukuba ne bamwasa akawanga ka ne kabetenteka. Naye Katonda gwe tusinza mulamu, abaana ba Katonda abo bonna bakyali balamu. Mwebale nnyo, mwebale okusaba. Asinagenda maaso, munzikirize nsooke nteekemu ekitiibwa abakulembeze bannaffe. Twazze olwaleero ne mwannyinaze agudde mu kibuga kya Uganda ekikulu ekya Kampala, Honorable Nabilah Naggayi. Oyo oyo mumulaba, oyo tumulabanga ku meeya mukazi, mugenda kulaba Kampala bwanyirira. Twazze ne baganda baffe bangi nnyo, omuli Honorable Florence Namayanja, omuli muganda wange Kirumira Charles, omuli muganda wange Dr. Roni, Hilderman, Roni, waliwo ekifo, waliwo ekifo, omuli muganda Sobola oyimirira wange waawo. Francis Katongole Agwiddeko gana. Katabazi, omuli omuzukulu w'Embogo Batira kwa. Kayiira Roni. Nyenje, oyo mwana wa jjajja. Mpola mpola baba. Omuli ow'Enkima Nakigundu Fiona, omuli mwanyinaze Teddy Namboze n'abalala bangi nnyo, naye kusingira ddala omuli omulwanyi Namige, omuzira wange nze ng'omuntu gwe bayita Francis Zaake. Naye engeri gye tuli wano, engeri gye tuli wano, munzikirize namuse munamuse ey'enjawulo ku Dokita Ndiwalana. Munzikirize namuse ku namuse ey'enjawulo maama Nabu, maama Bukoma, namuse ku kyali wange gwe bayita Kayemba Solo. Kaakati ebyo nga tubivuddeko, mikwano gyange, tulina obudde butono nnyo. Olunaku lwajjo mwenna mwalabye twabadde mu bizinga by'e Kalangala, amagye ne gajja ne gawamba bonna, bakutte abaana 95. Ttiimu yonna gye ntambula nayo, omuli Nubian Li, omuli Danny Magic, omuli Eddie Mutwe, omuli bonna abasawo baffe, ne bakwata bannamawulire, ne bakwata abakola ku security yaffe nga balowooza bannafuyiza. Nange kennyini ne bajja ab'amagye ne bampamba ne banteeka mu nnyonyi y'amagye ne banvuga paka Kololo ne bantwala paka waka. Bannange, bwe muba mubadde mukyebuuza omuntu asinga obutiitiizi mu nsi muno, oyo omutiitiizi bamuyita Yoweri Kaguta Museveni. Tetulina mundu, tetulina byambe, ekyokulwanyisa kyaffe ge mazima. Naye mulaba batugoberera namundu, batusindira amasasi, abaana b'abandi bangi babase, batutomeza ezo emmotoka zetugula nesente y'omuwa omusolo, nga byonna babikola mu bumenyi bw'amateeka, nga babikola mu bumenyi bw'amateeka, nga balowooza tibagenda tunafuya. Omanyi Museveni yali tafuna kuba muvuganya byalaali. Babadde nga buganya nabo ebbanga lyonna, abamanyi abamu balwana naye mu nsiko, abalala bakyalibe, abalala bamuyinako eŋŋanda. Katonda yagenda okulaba abatufumbye ebbanga liweze, n'agenda mu ghetto n'ajjayo kibanda. akakwate. Atya kubanga ffe bye tulimu bya ddala. Atya kubanga amanyi tukiikirira Bannayuganda, abantu ba bulijjo. Bannange, nze siri pulofesa, nze siri mwana wa mugagga, nze sajja kukiikirira bagagga, sajja kukiikirira bali bannasoma, sajja kukiikirira bannagwadda, najja okukiikirira omuntu wa bulijjo, omwana wa wano, omwana wa wano yafuulibwa omuddu ku ttaka ly'abajjajjaabe, omwana avuga bodaboda naye nga bodaboda eyo agivugira ku looni, naye nga buli webagiwamba bamwagaza 50,000. Omukyalo oyo afuna olubuto naye ng'amanyi asuliridde kufa singa alema okuzaala obulungi. Abaana abo abasoma naye nga bajjajjaabwe ne bakitaabwe batunze amataka n'ebyobugagga byonna, naye nga tosobola kufuna mulimu. Nzize kukiikirira oyo omulimi w'emmwanyi ng'akimanyi nti ffe emmwanyi ze zatuweerera. Ensi nekyuse nnyo bannange, emmwanyi zatuweerera nga tezigula kati namba. Abantu b'e Bukomansimbi si we wano wabalanga emmwanyi, si kino kino si kye kibuga ky'abalimi Basudde kye yayimbako? Eno Basudde si gye yava? Eno si gye batundanga emmwanyi ebiseera biri ng'ensawo 2 oba 3 zigula pikipiki, naye kati olina kutunda nsawo 24? Eno si gye nawuliranga bwe bagamba nti oyo omugagga teyasoma naye obugagga bwe mwanyi zaabala? Si eno? Si kya buswavu okulaba ng'endebe y'emmwanyi embisi kati egula wakati wa 800 n'akasanvu? Si kya buswavu kati okulaba nti endebe y'emmwanyi tesobola kula kiro ya nnyama? Njagala okubategeeza, mikwano gyange, eyo si nsobi. Muwulirize, ebyo byonna bye mulaba si nsobi. Fe abanoonyereza ennyo, njagala mumanye ate namwe mutandike okunoonyereza. Kano kaali kagenderere, mwana wa maama. Abasinga kummwe muli bato ku nze, naye nze nalina emyaka 4 gyokka Museveni we yawambira eggwanga lyaffe. Abakulu abali wano munanjulira, okuva ku olwo twafuuka baddu mu nsi yaffe. Okuva ku olwo baafuba okwavuwaza buli muntu wa wano. Ate Museveni, kubanga musajja mubi nnyo, akola ng'abazungu abakoloni bwe bakolanga nga bawambye Afurika nga tetunafuna meefuga. Omuzungu yajjanga ng'ajjamu mmwe n'alondamu omu, n'amuwa ettaka lingi, n'amugaggawaza, n'amukozesa okukuuma abalala bonna obusibe. Njagala okubategeeza nti ne wano bwe bakola, bajja ne balondamu omuntu omu ne bamufuula minisita, n'osanga nga oyo minisita gwe bakozesa okukuuma mmwe nga muli basibe. Nakiwala si mwana wa wano, naye kambabuuze, omwana wa wano ayinza atya obutakwatibwa abantu b'ekisa, kubanga ye bamuwa n'alya n'akutta ne bamwerabiza amazima? Ebigambo byalinga ayogera naaba nga takyabyogera, n'abo bonna abamwesembereza, okutandikira ku b'enju ye n'abamwetolodde, nabo n'abassaamu ekyo ekiwuka. Baana ba maama, baafuba okutugulirira. Museveni akozesa ebintu bibiri. Museveni akozesa kutiisatiisa na kugulirira. Bwe yalemwa okutugulirira, nga ze bannange mwali mwangaggawaza dda, zemwe mwamusitula. Nze saazaalibwa mu maka ga mugagga, naye okwagala kwammwe mwe mwanzija mu ghetto ne muntuusa we natuuka. Ensonga lwaki nange neesaddaaka ku lwammwe. Eyo ensonga lwaki bafuba okutugulira ne bigaana, ne basalawo okututta, naye beerabira nti Katonda abasinga amaanyi. Era Museveni nakimugamba, nziramu ekimugamba nti, ssebo, ffe tuli baana ba wano, twazaalibwa wano, ne bwe munaatutta tujja kuziikibwa wano, tulinga emiti gya wano. N'olwensonga eyo tebabatiisatiisa. Mikwano gyange, njagala mumanye nti kano Kano si ke kalulu aka bulijjo. Mwali mulabyeko akalulu nga presidential candidate alina okwambala bulletproof ne helmet ng'agenda mu lutalo? Mwali mulabyeko akalulu nga candidate bamusindikira amagye ne gamuwamba? Mwali mulabyeko akalulu nga candidate takirizibwa kuyita makubo gamu, nga bamugobaganya n'amasasi na tiyagasi? Kati njagala mumanye nti bya ddala. Ate njagala okubategeeza, mikwano gyange, kino nkyogera kubanga nkyasobola okukyogera. Bino mbibagamba kuba nkyasobola okubibagamba. Yemmwe kennyini mwatusitula wano wennyini we muli, wewaava omusajja ze gwemukakasa nti y'omu ku bayimbi abaali basinga amagezi mu nsi yonna, gwe bayitanga Erimaani Basudde. Munajjukira mu myaka egy'ensanvu nga Uganda ekyafugibwa Amini, wano wennyini we waava omuyimbi eyabonyaabonyezebwa n'atuuka n'okuwaŋŋanguka, gwe bayitanga Christopher Sebadduka. Baavanga wano. N'olwensonga eyo si nsobi, mwabali wano temuli nsobi. Kino saagala wulira, wulira, saagala muwogane buwoganyi. Mikwano gyange, bino bya ddala. Kino temukitwala nga kinyumu, baana ba maama. Kino si kinyumu. Wano we tuli tetwagala kuyimirirawo. Essaawa zino omwaka gugwako leero, nandibadde ku beach. Mukitegeera, kino si kinyumu. Mikwano gyaffe twabaziise jjo, abalala bali makomera, abaana 95 tugobererwa amasasi, naye tusaze entoto ne tukaano. Bino si bya muzannyo, bino bya ddala. Manyi nti bangi nnyo abantu baffe babalemeseza okutuuka wano, naye mwe abali wano njagala okubatikka obubaka mu butwale, njagala okubakwasa obuvunaanyizibwa. Okusookera ddala mumanye siri wanjawulo ku mmwe. Ninga oyo omuyaaya avuga bodaboda, ninga oyo omwana asiika capati. Ekyenjawulo okwekiririzaamu. Osobola okuba ano nga naawe ofuuse Bobi Wine, osobola. So njagala obatikka obuvunaanyizibwa, mikwano gyange. Tewaliyo mukisa gwonna gwonna kwenunula. Bano abasajja bukyanga bawamba eggwanga lyaffe, bapulaninga ofugira eggwanga lyaffe emyaka makumi ameka, ne bakola buli kisoboka. Ensonga lwaki zi cooperative zonna zagwa, ensonga lwaki amasomero ga muno gagwa, ensonga lwaki tokyawulira zi first grade nga bwe waziwuliranga, ensonga lwaki mutunda ebibanja ogule bodaboda ate nga naye ebeera ku kisa kyabwe kuba wayagala wagiwambira, ensonga lwaki abandi badde abakulembeze bammwe kati bakozesebwa kusiba mmwe. So bino si byakusaaga, bino si byakunyumirwamu, bino bya ddala. Eno mission gye tuliko yakununula ggwanga lyaffe, kununula bamaama baffe ne bataata baffe abo abatuludde, abatakyalina ssuubi, ng'essuubi lyabwe liri mu ffe, kwenunula ffe ng'omugigi okulaba nga ebiseera byaffe eby'omu maaso bitangaavu. Eno mission gye tuliko yakununula bwana bwaffe buno obuto bwe tuzaalidde mu busibe, baleme kubeera nga ffe. Yensonga lwaki ne bwe batta munnaffe ne tumuziika, tutambulirawo ne tusonga. Ensonga lwaki bannange 95 bali mu kkomera olunaku lwa leero, naye ndi wano. Ebigambo byenjogera mbyogera ku lwa Nubian, mbyogera ku lwa Edi Mutwe, mbyogera ku lwa bawala n'abali mu makomera essaawa zino. Nkuwulira, pulezidenti, nkuwulira. Kusaba ogende bino ebigambo byogere ku lulwo, ku lwange ne ku lwabo abato. E pulezidenti, nkuwulira ssebo. Njagala mumanye tusobola okutaasa eggwanga lyaffe. Nkuwulira, pulezidenti. Saawa zino gwafuuka musango obutakkanya n'abo abali mu buyinza. Ensi yaffe yonna yonna bagitunze. Olunaku lwaleero kigenda twetagisa emyaka 90 okusasula ebbanja Museveni yeewoze. Sente ezo bazewola nga bakola ki? Ngula bitiya gaasi, kasasiro ng'oyo. Nkuwulira, pulezidenti. Mu parliament onaba Nanyonda ajja bibanyonyola, ne Honorable Florence ajja bibanyonyola. Naye mu COVID omwaka guno gwokka, Uganda yeewoze esente esukka mu triliyoni 4. Triliyoni 4 zibamu biliyoni 1000. Biliyoni 1 erimu miliyoni 1000. Kati beewoze biliyoni 4,000, ze miliyoni 400,000. Nkuwulira pulezidenti. Mu kulwanyisa bulwadde ng'okotadde ne bye bajje mufe abantu. Byogere byogere. Njagala babuulira nti olunaku lwaleero mwabadde musoma amawulire, amalwaliro gaffe tegalimu oxygen, kyokolaba abalwadde ba COVID bafa ne bagwawo. Olunaku lwajjo Dokita Kigundu yafudde kubanga tewabaddewo kitanda kya intensive care, naye basitokinze box ne box za tear gas. Wano olwaleero tuli mu kulwanyisa bulwadde, twandibadde tulaba abasawo bangi nga batwetolodde, tulaba abasirikale, twandibadde tulaba ambulensi nyingi, tulaba zi patrol. Kino tekiri wano, kino tekiri wano. Nkuwulira Kino pulezidenti. kiri mu Uganda yonna, si wano wokka. Ekalamoja kika, Ebusoga kika, Nkuwulira. Ebale kika, Ekasese kika. Yensonga lwaki buli gyemulaba tuzze tutambula, abantu bakuŋŋaana bangi nga bagala nkyukakyuka, si lwakuba yes. Pulezidenti, enkyukakyuka tugyagala. Kubanga mikwano gyange, ekiseera kyekyo. Kati njagala okubategeeza, mikwano gyange, gyakalulu kammwe ku mulundi guno si kyekya bulijjo, kyali tekibeerangawo. Kuyirawo. Byabufuzi nga bwembyenyigiddemu. Yonna gyonaaba esaba pulezidenti. Museveni kukankana nga bwakankanye. Esaba. Kiswaza. Akankanye empale. Baweze kampeyini mu bitundu bya Buganda ng'alaba tumaze omutokosa, ne tumutokosa ne Rushere gyava. Esaba. Ne bawera kampeyini mu disitulikiti za Kampala, eza Mukono, Wakiso, Masaka newalala gye bamanyi gye tulina obuwagizi obusufu. Tebamanyi nti obuwagizi obwo buli mu Uganda yonna. Esaba pulezidenti. Ate ekyobuswavu, ekyobuswavu, ekyobuswavu kiri nti Museveni gye bawera nti Kyagulanyi tajja kukola wano kampeyini, gyakeera. Esaba. Mwamulabye ewakiso. Kati olunaku lwajjo yabadde Busaabala nga bali mu kunkwata abamagye e Kalangala nti siinako nti menya amateeka okola kampeyini nga nesimbyewo. Oba bategeera batya? Buli presidential candidate akola kampeyini tewali kye bamukola, naye Kyagulanyi okukola kampeyini musango, era bamusindikira amagye, amagye ne gatta abantu, ne gakuba amasasi, ne gakuba tear gas malwaliro, kubanga baagala Ne bwe banaatutta tebajja tumalawo, tebajja tumalawo ssebo. So njagala okubategeeza, mikwano gyange, kubanga obudde tebuliiwo, tulina okuvuga mangu, ate n'abantu b'Empigi njogere nabo. Naye munzikirize mbagambe nti obuyinza buli mu ngalo zammwe, tebakibalimba. Constitution yaffe akawaira kasooka kagamba, "All power belongs to the people." Obuyinza bwonna buli mikono gy'abantu, si obuyinza obumu, naye obuyinza buki? Bonna. Buki? Bonna. Era buli myaka 5 obwo buyinza buva mu mikono gya pulezidenti ne budda mu mikono gy'abantu, ng'abantu balina okusala wandi gwe balonda. Ensonga lwaki Museveni mulaba buli myaka 5 najjayo sente, najja nayiwa mu bantu, najja nayiwa T-shirt ez'obwerere, najja nakola ki? Kaakati njagala okubategeeza, T-shirt byetatuwa tatumanyi. Obugagga bwaffe, pulaani yaabwe yali yakutwavuwaza nakutusiruwaza nakufuba kulaba nti tetusomye, nakuwera political education mu masomero, nakuwera byafaayo, bakakase nti abavubuka b'omugigi gwaffe bajja kuba babuyabuya. Teyamanya, teyapulani akakodyo kakozesa, kuba tekyalina kyabalimba keka okubawulayawula. Manyi nti bazze bababuulira, naddala baganda baffe Abanyankole n'Abanyarwanda, nga baba babalimbalimba bwe munalonda Kyagulanyi nafuuka pulezidenti agenda kubagoba. Si bwabadde abagamba? Kambuuze bannange, ye Museveni nga tetwamugoba? Tetumumanyi, tetumumanyi, nga buli omu amugobaganyiza. Nga yeesimbyewo ne Kuteesa singa akuteekerako amaloboozi bye bamwogereranga eyo ebiseera ebyo. Museveni ne tumusembeza. Oyo Museveni yasulanga mu nnyumba ya jjajjange Yosefu Walakira wano e Bubuule. Oyo Museveni jjajjange yali musajja mugundiivu, yali musajja mugagga. Kinkoze bingi Kasirye Ggwanga taliiwa wano, yeyandiwadde obujulizi. N'ennyumba ya kitange ojja ogimalawo kubanga yali asuzanga bayeekera ba Museveni, bakasirye Ggwanga n'abalala, okutuuka okulaba ng'omusajja omutemu oyo ate kati anoonya obulamu bwa muzzukulu wa Walakira. Ensi eno erimu ebyenenye. Ategeeza Katonda teyeebaka. Katonda bino ebintu byonna bikoze ng'ayagala alageko Museveni ng'akyali mulamu, amulage nti si ye Katonda. Kuba ffe tetuli b'amaanyi, tetulina buyinza bungi, naye Katonda ali waggulu oyo ali naffe. Mikwano gyange, Katonda ali naffe. Ensonga lwaki ono omusajja yali atiisatiisa abantu, mwe mwamaanyi ati no abanamutwala bulibeera buvubuka nga mmwe. Akalulu kamwe kamaanyi. Akalulu ako ke kagenda okuwa eddembe lyo. Akalulu ako ke kagenda okwongeza omusaala gw'abo abasirikale. Ate akalulu ako kabateeke mu mateeka. Abo abasirikale obalaba, obalaba nga babakuba teargas, obalaba nga beefuula bakambwe, nabo baliyala. Abasirikale obalaba, nze ngambagamba nti nabo basibe, era nabo tubalwanirira, tulwanirirako. Twagala kwongeza musaala gwabwe, twagala abakyala baabwe bajjanjabwe bulungi okuba nga bazaala, abaana baabwe nabo basobole okusomera amasomero amalungi. So nga nfudde president, nakyogerako era njagala okyongamu kitanya leero tigojjeeko okwongeza omusaala gw'abasawo n'abasomesa n'embeera mwe bakolera. Omusaala gw'abo abasirikale tugenda kwongeza, naye olumala okwongeza tugenda kubateekako amateeka amakakali bwe mukibi okuddamu okusanga nga bakozesa ensobi okuba abantu nga tebalina musango. Bino ebikolobero tugenda bikola, bino ebikolobero mubikola byonna byonna, naye mumanyi bulungi kirungi temuli baana bato. Mumanyi bulungi nnyo nti nno guno omulembe gwe tulimu gwa digital, buli kimu kiri recorded. Ekyo nga maze okibagamba, mikwano gyange, njagala kufundikira, naye nga sinafundikira njagala mu butongole okubasaba okumpa obwesige okunnonda mbeere pulezidenti wammwe. Leero ziri ennaku z'omwezi 31. Olunaku lwaleero omwaka guno wekuggwa. Manyi nti Museveni agenda kwogerako eri abantu be ng'agenda n'omwaka gwe. Nja kwogerako eri eggwanga nga tutandika omwaka omupya mu Uganda empya olunaku lw'enkya. Naye njagala okubasaba, mikwano gyange, kuno kwe kusaba kwange nga tufundikira omwaka guno. Njagala okubasuubiza nti bwe munannonda okubeera pulezidenti wammwe, obuyinza tebugenda kunfuula muntu mulala. Bwe munannonda, ngenda kuba mujja kuba mulonze muweereza so si boss. Ngenda kubeera pulezidenti anaawuliriza, anaawa ekitiibwa amateeka, agenda okuwa ekitiibwa mwe abantu bye mugamba ababaka. Bwe munaagamba Kayemba nti twagala ebbeeyi y'emmwanyi erinye, twagala muzeeyo cooperative n'ebirala, zaani abawakanya? Bakama bange, manyi bulungi nti temugenda kwetaaga kumugamba. Kuzaawo kkomo ku bisanja. Kyenjagala okubasuubiza nti kyetusookerako kwe kuzaawo ekkomo ku bisanja. Tewali pulezidenti agenda kufuga bisanja bisukka bibiri. Museveni ye nakyemalira agenda okusembayo mu Uganda wano. Tugenda kuzaawo ekkomo ku myaka. Obuzibu bwe tulina olwaleero, ate nga Museveni yeyagamba nti waliwo emyaka gy'otuukako obwongo ne butandika okuseerera. Emyaka egyo Museveni yagyogera, emyaka egyo Museveni yagiyisa dda. Ensonga lwaki nze ndaba buli kyakola aba aseerera. So musajja mukulu tumuyambe awummule. Baganda bange, akalulu kammwe ke kagenda okubawa eddembe, kalulu kammwe ke kagenda okusendagala mu malwaliro, ke kagenda okufunaafuna amasomero n'okufuuna amapya. Akalulu kammwe, baganda bange, ke kagenda okuteekawo Uganda empya. Nandibadde na bingi nnyo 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 byenjogera, naye njagala okubasaba ku lunaku lwa 14, tubuzayo enaku 13, muveeyo mu bungi. Embeera bwetyo bweri wano eBukomansimbi, era nga message ye gye muli mu kuwulira obudde buno. Mukwatire abaana ba bodaboda, guno mulimu gwammwe, muveeyo abantu balonde. Mubune buno bubaka. Otuuka okulonda togenda kulaba linnya Bobi Wine. So embeera bwetyo bweri abali Empigi ne Bukomansimbi. Next destination tukomawo Mpigi. Abaana b'Empigi mutulinde, ab'Empigi mutulinde. Kagenda kubeera Eh, ki? Ab'Empigi mutulinde. Akabonero manvuuli, akabonero umbrella. Bwolaba umbrella bw'osaaka ki, olaba umbrella bw'osaaka yini. Eno umbrella kwengenda okubeera, Kayemba Solo kwagenda okubeera, Dr Ndiwalana kwagenda okubeera, Nanyondo kwagenda okubeera, Masaka banabeera, Kiyagayirale kwanabeera, Kyali Kirumira kwanabeera, Florence Namanja kwa. Lwaki munjogeza bingi? Naye banne, munzikirize mbebaze abantu b'eBukomansimbi. Mwebale, mwebale bannange, mwenjagadde, mumpadde eminyonyi, ate wano n'ebirala. Mwebale nnyo bannange kutwagala, mwebale kutuwa amaanyi. Olunaku olw'enkya His Excellence Robert Kyagulanyi Sentamu agenda kubeera ku live ku mukutu gwe, agenda kwogerako eri eggwanga. So yeno embeera gye mulaba wano eri mu kisaawe, era nga abantu bangi nnyo bazze, abantu bangi nnyo bazze. Bw'oba oyagala kutusupportingako ku mafuta, enamba yiyo twagituwadde, enamba yiyo wansi, osobola okutuwaayo ku mafuta ona g'osobodde, tusobola okulaba nga tufuna entambula ate n'atutuusa ku buli wantu wonna wonna nga bwe kigenda okubeera nga kikola ki, nga kitambula. Enamba yiyo wansi awo eri mu mannya gange. Osobola okuteekako kyonna ky'oba osobodde, tusobola okulaba nga tukola ki, nga tukikwasaganya. Basudde emyezi gye bazika, basudde. Mumanyi gye wanaafuuka nga fuuse pulezidenti? Eh? Eh? Kansirike.